Musibye mutya? Kansubire ono omuwala gwe mulaba ndi Saudi Arabia ku ddwaliro lya gavumenti gye bayita King Abdallah. Ono omuwala mulabidde ebbanga ddene naye nagezaako obuuza abasawo omwana yabaaki kubanga omwana gwe mulaba yagongobala tayogera wabula simanyi engeri gya alyamu simanyi nze naawe wabula munyambe nga mufirika munaffe oba muganda waffe amumanyi yenna ensaba otambuza vidiyo eno basobole omutaasa abantu be bonabona gye bali basobole omuyamba kubanga omwana ye ali mu mbeera mbi mwana wattu ali mu mbeera mbi kubanga era nange mulabye namaziga ne gampitamu wabula yeetagga saala wano eno waali omwana wedi takyategeera wabula yagongobala alinga omulema Baamuleeta nagezaako obuuza basawo, abasawo ne baŋŋamba amazeewo emyezi mingi naye ndi wano eno ne mukama wange nze ndabirira mukadde. Baamugye mu luumu ne bamuteeka kumpi nange era eno vidiyo ngikutte nga ntya era ssaawa yonna munsabire nange kenyini akutte vidiyo mbeere bulungi kubanga nange ngikutte ntya. Ngikutte ntya nga njagala ngisindikire abantu abasobola okumutaasa bambi. Tayogera ali awo bwatyo nga wemulaba wano eno ssaawa zino. Ssaawa zino nno atemyatemyako naye at first nga nakajja wano eno naye nga ndi Saudi Arabia, ndi Saudi Arabia tuli mu ddwaliro lya gavumenti bayita King Abdallah wemanyi nga eddwaliro ya ya gavumenti baliyita King Abdallah. Bambi muzira kisa yenna agenda olaba ka audio kano eno munyambe tunoonyerezeeko famire ya muganda waffe ono kubanga tuli mu buwalabu tukola naye nga tetumanyi bantu bannaffe bali batya tekitegeera. Bambi munyambe munyambe muntaase muzira kisa yina yina amanyi ono mwana muwala muganda waffe buli wonaatambula nga wadde ogenda India wadde ogenda mu America wadde ogenda wa kasita kulaba mudugavu munno bambi aba muganda wo naye nga ono omwana ali mu mbeera mbi bambi tumwetaagisa essaala nga nnene abasiraamu nabatali basiraamu mumusiibire n'essaala yona yona esobole okuyitamu muganda waffe asobole okuwona mwana wa maama omwana wuyo ngeri gyafaanana wabula tayogera takola ki kyonna kyonna nsubira mulaba wabula nange munsabire nze kenyini akwata vidiyo kamera tezindaba mu ddwaliro nyinza ofuna n'obuzibu ne bansibira bwereere naye nga njagala tutase mubambi muganda waffe ono tumuteremu essaala tetumanyi kampuni kyeyamuleeta tayogera tanywa olwaliro lwe njagala kulaba mwana muwala bamuliisa batya nsuubira tasobola kweriisa bambi munyambe muntaase mutambuze vidiyo eno muyambe muganda waffe.